Mbagambye ku lwokutaano ku ssaawa ezo ze mbagambye mu meeting yalimu abatamanya ngamba zino ze nteekateeka na muteeka ze baakola mu lukungaana lwasembyeyo okumaliriza kituta final touches. Wetwogera ne ssaawa zino Ssaabasajja Kabaka embeera ye mbi nnyo ng'era bwe tugambye. Era nga tebakkiriza muntu n'omu kumutuukako. Kakabere katulume nga kagezezzaako okwesaza ku kisaakaate oba ku kisakeekyo. Kandi komekeza kakubidwa ndio kiria obutasobola kubanka fulumya amanyi ama afuma uligana munte katika namuta iketeke dua bali bali ozanti nze mukusiri ko kwange badde musiri nyo ne badde ngobelira omali bagamba anti sebusiri wanjoka zitanyinizo ne zirabira anti guzisse yabadazi beza abwo olugero ndo lutegeza ache nti omuntu nganze nyizo kubana munda banyirira lenga munda ndamu enjoka muri zindira ko zinfo zizinfidinga ko kati wezinube nyo nefa zoziroza zigenda kubera kubanga labagenda zinzikira mukatirundo obutukira bulungi nyo kunde kuyosete bahabalo tafsira mtano wakarekezi aroza anti agenda kutula ku Uganda mpaka miaka na bisiwo kachimu mukuru toli wa kitalonga gobolooza twali tule bya manene mirembe ngalo tuyine bya fwe binji ebize bidiringana mu siyo na nenga ate manene bya ukana nzenjera kubuza ekibuzo kimukubona video kuoli. Osubi denti ensi Uganda ogenda jibi oine miyake milada kumi mumaso oine miyake milada tano mumaso oina garantichi katonda awe temi taimwa na ajifule vikokoma omwela videnti jali tuwa ina kuwa no chituita Ottoman's Empire tuwa ina chituita Ottoman's Empire ngacho chari chiwambi ensiyo nanga chijimamide neji liage endo kukakani nanga Ottoman's Empire ekubiddwa n'esigala weli olwaleero era ne byafa byo byasigala kuwandiikibwa mu mpapula naye bwokulu bange osuubira nti ogenda kumaamira Buganda okutwala kizibu nnyo Buganda wange tekijja kusoboka era ogenda kukotakota mugalo mondi Buganda bwazi walusanga we ogenda tulekawo tosuubira nti ogenda kuwangala emyaka emirala kumi ate kagibeetano ezo obutagiwangaala naye ebintu by'okola bikola empola kubanga bakuwaana okudduka ate toyita wosula ngeze maaso. Muteka teka na mutaika ya wasanya kalu ni mukama wa Charles Peter ni mukama wa Yosef Babu mtabana waka rekezo kota kizi Ssaabasajja Kabaka mutuina mwala bako bado wachi manjibu nye nti Ssaabasajja Kabaka bagara atu koku yeweza mchisaka mwari basikule chuwe denga basikule mgenzi ya kubo oranyo kumudu isa mugu wangeli Amerika ndo uze jenyu wesi tukila even bile etuka kubo etuke kuruda waje kuwange nye wafaku chisawe ntebe netuka kulido koka bano abapembe abalooza nti ensi bagenda jikungula enteekateeka yaabwe eri bweti ekibaganisiza omuntu yenna okujja okulaba Ssaabasajja Kabaka wadde okubaako kye kyemamugamba balina enteekateeka erika empologoma ya Buganda etuuke ku mutendera nti eyebye nga bagenda jiyoolayoola nga bwe balonda omulugenzi jja kubolanya bamutwale bamuteeke mu nnyonyi y'obukulembeze oba ennyonyi yonaeneba ku kisaawe ngerinze bamusitule bamutwale naye ekituufu kiri nti bw'anaaba tannayingira bire bulungi nnyo nga yakasituka bw'ati nga yolekera ku botanika yogera yolekera ku Lido Beach manye nyiza botuba tusimbole botuta ku Lido Beach botu wa guru tugena mbili awo obulamu bwe mpolo bwo kubanga bukomye oreso nganti bagala chief official nti omutanda yafira mu mitala wa mayanja nengo ready baba bachimanyi nti bagenda kuza njole yenyine nga ye olubalu wayabanga bamujjo bulungi nyo era nga tuogerera nti ebbanda teri muntu yenna kirizibwa genda yo olubiro nalwazingibwa kamaje ngeera jajja feka sujuru binga bwayogedde nga bamuchimanyi utogere de sawa zimari planning ati wabama zo kuyeba bulungi nyo ngatuse mu stage omwagala bagenda mu yola yoga ku kisawe ntebe bamufunise nyo nyo nene ba obaya ba president ba yachi bamore se gwanga lya America ngaba kula omugenzi yakobolanya oguna kutuke eyo muda chikatono nyo baina post mortem za bana bichi byonna ngira ba chibadde chize chikolebwa okuba anti basoka kuno nalinya nokuchaya abantu ogenda kutuka okuba anti okisomo kono ngabo ogwa ebogukoze wano wenjagala aba ulida katambika ska komutaka kasujulinga ya gabi bwati nabagamba ati Museveni ye muntu akoze sabuli muntu kyaba ayagala waliwo mama muita kankaka manyaga manya kankaka nina kankaka iki kintu kyesikyagala kuddamu kuuliriza omanyi tulina bobosa ze fene eze nswele ziveri nga zijja ziwunyera zinoonya akawuzi ku masanga kati amanya ge bayita nakankaka ne kankaka sigagalira koddala kubaga confusing abantu nabagamba buwangwa kasujuli kabagamba buwangwa nti musajja mukuru katebe tatekeddwa kujja mu public ogera ku nsonga zikwatagana ku nsonga za Kabaka na bwa Kabaka aina kusigala yenga jali
nembaga buli mulangira egomogera ajja ku TV okogera oyabera state funded nembaga social media omuntu yena promoting atseba saja Kabaka simayi mulwadde wa silimu mulwadde wa nsigo kibumba simayi bichi nabaga eyona state staged information and that blackmail and divide and rule era na kibaga bulungi nyo ekirungi ayogera mu amagamaga jajja fika sujuru binga video na agamba anti bwemba mugamba atseba saja Kabaka embera mwalimu mpewo zezi buruma mumpeda chika wazinda bensi nze nkoro ogwenga kosujuru binga nja babuli ekiddako n'ekitali ekyo mulekera okubuza abuzensi ndi Ssaabasajja Kabaka mpewo zezi buruma ekituufu kiri ndi Ssaabasajja Kabaka yawubaka nyoka wulire era yenteekateeka na mutayikeri kwa tugenze mmaso bila bina nga bimwedde yoseri ne banne okuli David Wasajja Charles Peter Mayiga n'abala basu bila kone teka teka na mutai kukutu zako David Wasajja kubanga mjukirenti empologomento na iba ajua kukutu wanga bidaba gamba programu zinono zilimu odre kuruwa wogo muhozi kanyirugaba museveni jeneti na abala abali muteka teka no kumanti bo Ssaabasajja Kabaka mwagala wo nti abafuki de kaguba wegoge muteka teka zawe mchilo basu bila nti Ssaabasajja Kabaka mwono kusiko mwono bagenda kula bulichimwe chisiboka nenge bulichimwe chienze baga wakina teka waka fiu okule me Ssaabasajja na wakaza bagando kumanti bie karakasa na bulichimu okumanga wakule nsionga za wezo nga maze okuta Ssaabasajja Kabaka era bandu baina neka sujulu vinga owa gubano na gendo kule mikolo wepona ulu mtuye na gendo kule mikolo jitu za nti David Wasajja ade kwa kusina mwono ya waka waka waganda echo nacho na wechili chitege kemulungi nga nesimbi zona za teke chidwa mulungi nyo era yoseri aplaninga mulungi nyo okusanyawo olubiri lwe mengo asoka zimbimu amakage mwagenda okuwummulira wanono wetugamba tukwegamba nola bakakolwa nga kazanyira musi nyine ogwateganya nyine go kuno ko tuyita kamuji okusita makumalalo nenga ate amalalo gigasitabyeko yali musajja omukazi embaggubaggu abantu gubali batya kati yose bogamba tuyagala kusanya olubiri otekemu amakago agolubirira gogenda okuwummulira mwine emyaka emeka ogenda kuwangala myaka emeka era gwanya gamenti bubana bunoteka makago mu lubiri kigenda kwongera emyaka bere imoto no tujukira nti Genesis oba olugero lw'omuntu yenda lubaka entandikwa n'ekomerero ate buli muntu katonda bwo mukiso gugwe yoseri tiba habulu kanda baya kuwo mukiso gugwo gunda koma kugwe teri mulala era tobako kintu kyonna kyoloza ngo tudde muliri bwo onywa shasmanisa simanyi shabo simanyi bajitasi ibintu emunyo ebimye ebimunya ebisimeye shabo simanyi onywa bichi ne kazire ngoroza nti oyimo totogenda kufa mukuru ogenda kufa but the moment you die everything will stop there na buli kimu kigenda koma naye wera bidenti ogenda kuleka obuchai bwosize ogenda kuleka osize obuchai bwotamanyi to the extent olunawuliriza ng'omuntu nti nze bampita mu Nyarwanda ojja kulowoonya olwetu wamazzi sigenda kulwawo sonda watu wa planning okora ibintu bibulungi nyo njalo bategeza mwenna abantu mwenna mbajukiza ati Ssaabasajja Kabaka embera yesinungi wasanya kalo Charles Peter Mayiga uya cha ubo bokote wa uleta kali ya Buganda no kuzunza embali gazi za munazisa muli okubuza abantu mu diaspora nti enteka teka nungi Buganda songa ate waya ba